banafe mwenye kuchari kukereti uruwariru tuwarwa deyaka ungezi karukunya okuogera ku Victoria University era mgenyi wafe Right Honorable Professor Apollo Nsibambi netu tumuchaziza ngeye aliko Prime Minister neta tumuchaziza kubya maso ibigenda maso nisi ya fayo vi tulimuja maso nga katie Chancellor wa University no ya Victoria University atumenye demo ibintu bingi nyo atukulide ibintu bingi kwa University na ye wenzo ku okufuna mkubongo otaka tunoka so mkwere umangu message eno nti Victoria University ukwe galubatu ukarila kuogela na kukulunji bali kusimu eliziro nya emu musambu lusambu abiru musambu not ziro nya emu musambu lusambu abiru musambu not ukwe kakweleza email wandika admissions@vu.sc.ug email admissions@vu.sc.ug bali kuchira road fault number atano mwia kama wange mkuu kwanza bado utaandise bado olikumpa kumaliza mbadde ku course za tusomesa walwe Bachelor of Nursing kugamba nurse oyo nabanga ina degree ichi chukuru nyo nabanti aba asembeledde omusawo okutegeera ddala ebintu nga bwe bitambula kaso kuna kano nurse ono waliwo banaffe abasoma kwa nurse nga tebuna kufuuka ba degree nga nurse amadala ga bagalina asobola okuddayo nasoma we yakoma nayongereza bwongereza ddala bw'abanga alina ebisaanizo ebyo kubanga abantu abayingira mu university alina okuba ne principles bbiri okitegedde ekyo najja n'asoma kale ekyo nekimuyamba bulungi bagamba kosi nibulayi kule nnyo mbw abaana abavudde kuna bagenda kale anaaba okukyeyoka tubateekemu nti batuukiri bafuna mangu nnyo emirimu nga basomye bannansi nnyo era ekyo tulina abantu abava kuno nga bannansi eri badde babeetaaga nnyo simanyi lwaki naye baagala nnyo kubanga ekintu kyokulabirira kintu kikulu nnyo ate tulina ne Bachelor of Science in Public Health ate yani oyo byebyobulamu bitya byobulamu public health kubanga eri kibayita public health byebintu nno nga katugambe tulina omwala ebulange ebikwata ku public health bebasawo bobulamu abedda abalinga bali omwala ogwo gugenda ne guba nga amazzi tegatambula bulungi omanyi ntera okutambulako okufuna exercise omwala ogwo ali omuntu agwerula kwegana ne tuwona ensiri kiyambye nnyo ku nsiri public health okitegedde byebyobulamu ebikwata ku bantu oba ku kitundu okitegedde ekyo kale basoma diguri eyo nyetakisa diguri ebyo ebya public health obiyita bitono binene nnyo kakano ngaekyo twabanga n'ensiri nyingi naye tulaba nti kati kyayamba okweru ennaku ezo tubadde tumaife tulina akatimba naye nga kumpi kyetukakozesa olw'ensiri ezo okuzigjawo kaakati ate nadde njogera neeyo kukosa ebye empuliziganya otegedde n'ebyamawulire ekyo twakyogeddeko nnyonyonyo nga kirungi era nempulira nga olwadde esuubidde nenyo mumawulire nga abanaava ku Victoria University bajja kwenkana kale ngaffe bajja kuba banjawulo okusinga kuba namawulire bitulina ennaku zino era nendowooza nti singa nyina omuvubuka abadde atuusizza emyaka egyo nali mugambye nagenda nakola omulimu gwa kitaawe nze gwenkola ngakola ku Victoria University ate nga ate ekyo kijja kusoboka ku kibuuzo ekyenaddirira nga bw'onoomanya ojja kulaba engeri gyetubasikaala tubasikaala nga bwebonaokivumbula mumaaso kubanga tinga sina nagwera kivumbula mu maaso nyatusobe ku kino ensonga enkulu endala okusomesa abantu okubaako w'obayisa ne bafuna obumanyirivu okumala yunivasity esobola okusomesa abantu baayo wali univasity emu ezisomesa abaana ne baga tebabaweereza ku internship ne bajja kati nga wano ne babeerawo teri musomesa abalambudde
emyezi mwezi ne kugwako ne badde mune batambana bagenda mwine ntegeka ku Victoria University eyabayizi be musomesa munda mu university ogenda kufuna kugezesebwa mu makampuni ya mala mu kibuga nyo kakati tulina entegeka ngane new vision otegedde bwabaze nga wano era nche nagambye abasomesa betulina basasulibwa bulungi ate tulabanga ba kugamba emirimu gye baba gikola eri aba bagigendera okulaba nti gitambula bulungi abasomesa abateeka okujja okulaba abaana bano abali ku internship abatendekebwa tebakola kyejo ng'emirimu gye bagikola bulungi ate kibayamba be bamala kibayamba okufuna emirimu eno tukiraba eno gye bavudde tulaba nti ekintu kikulu nnyo ensonga eyo nkulu nnyo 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 eri abaana n'eri kampuni zino ate ne kampuni zino zijja ntugamba nti ensonga zino zembadde musomesa tezigasa nnyo netuyamba okutereeza betusomesa ekyo kikulu nnyo university okubanga zikolagana ne kampuni zino bisomesa nebiba nti bigasa abaana bigasa kampuni zino nokukola research ku nsonga ezo otuweereza abantu abatatugasa twagala abakozi namwe musomesa nebye mutuweereza tebatugasizza si lwakubanga temumanyi kusomesa naye temumanyi byetwetaaga okusinkanya abakozesa namwe abasomesa n'abayizi bemusomesa kikulu nnyo tubana kyebayita internship okubandi nga batendekebwa kikulu nnyo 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 era ekyo kyekimu kyetukola kati njala okugenda kubanga tuli awakansibira professor Sibambi lirimu ebintu bingi omuyizi oyo omu kumi na bana balina omusomesa omu omuyizi omu alina kompyuta omusomesa we ali mu bulindo na bulindo bwa ssente bwafuna mu kibiina batulamu batono byonna ogenda okumaliriza kubanga nammwe temuli kibiina kyabannakyewa nti enigiyo kale ne bemuba ogenda okumaliriza nga ebintu bino nga birabikanga ebyessente nyingi omwejjirimu mu uganda wano mu uganda anasobola okusasulira amasomo gano okusomera ku Victoria University kaakati omwaka bastudenti basasula dollars kasanvu omwaka dola kasanvu zesente mmeka dola kasanvu miliyoni ku miliyoni bbiri n'ekitundu buli dola lukumi zemiliyoni nga mwenda kitundu kumi aha naye buli mwana tumuwa scholarship kwegamba bw'abanga ayita bulungi n'aba nti mu kifo ky'okusasula akasanvu asasula 1,350 1,350 ate bw'abanga yayita bulungi katugambe nga yafuna A ne B ne A yatasasula 750 kugana asasula 1,750 ate bw'abanga yafuna A yo yayita obulungi ennyo oyo tasasula ekyo kirabiabampuliriaoyotasasulaansonyiwe bwagambye dola kasanvu kava miliyoni nga 17 kitundu bwetugambye twongere okutangaza era kwekyo asembyeyo wansi wa aaa tasasula omuntu abanga ayita bulungi nnyo nga afunye aaa bawagale buwongo kaakano omulala n'asasula 75 ku kikumi zedola zilukumu musanvu 1,750 ate omulala n'asasula 5 ku buli kikumi ze 1,350 byogera byamwaka byamwaka kale tolaba nti scholarship zino zetuwa nkulu nnyo ngamwe mulimu Victoria University kalukakabuzi mutwalako nebulaya kubanga muva bulaya mulimu olwebulaya omwana akoze obulungi bwano n'asobola okugenda okufuna attachment ku university endala ebulaya ekyo temunakituukako naye bwava wano kyangu okugenda n'asoma awalala wonna degrees endala kakati omutindo twagala kakasibwa nti byonna byona byogeddeko omutindo tegube
kutula gabulazi nga mwaka jaba gole ngomu gole wabeda kutula university waka jamu Uganda mwlemu ine tutumu tuwa ulida ne mutimu yompira tuwa ulida mutimu yompira mwakuzine kochi wama nyinyo wano ne mutuwa na mutimu ya mwe mina ya mwkule vila binji nyongo jeko china choku sumisa choka webali kumi ulida wani ulide amatuga ampeleza webali amatuga ampeleza kakati beba kapifana wevi tivyo na tuka tutuwaka tugu milizo of course I now see that good professors work with Gumiza. Negative, I mean to stand in Abedanga came, not to Gumiza. No, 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 ziyamba abantu okufuna emirimu ate nabo basobola n'okwekozesa abantu banamula okugamba okulaba ebivaamu n'abantu betusomesa bafaanana tulaba nti bajja kweyongera okujja kubanga kye bayita kkolite omutindo bwe tunasomesa ogwo omutindo ne guberanga guli waggulu Governor Summon Savar Kuntino Guagu. Toravant Jatua Catale. Cardin Nature. The window was out. I'm not going to get a professor's family. Bogambi, Avant to Oqueco, the sun. Because some of Nance and Anger, what day, as many of Nance Yanga Minty, as me gain a mutual. You might have some manga minty, you can get a radio can give an average. Ocosi in Bomont to you as well, Oque Miriza, what day. Kiri mtu wa mwate mlimu. Ndaba mwino kutimba kusimba uli njesira watu wa. Nani kiba mkosi zoso mesa? Kika kose zo, ngezi kuata mu accounting, ni finance, kugamba, kupare vitabu kukura chi, kugamba naba anti, zimu ya amba, ukuraba, kwa baba baso mesa, baba raga, nevi ntiba sano kukura, ukuimilira u, mkose zo, Tegende. Kakane bachiga nze njukira bwe nali nsoma mu somero eriendeje nga sinagenda buddo batuyigiriza okulima farming n'okulunda ekikyali kikulu nnyo mu bulamu bwange nga nkyali muto ate naye buddo ne kibeerayo kakati nafuna farm nina farm dairy farm ekuroba tulima emmere gye tulya ate ne tubanga tulina n'ente zaffe kaakati ogwo mulimu era bye bimu bye tukola ne mukyala wange ate ne guba ngutusasula ate n'oba nti olina ekintu ky'okola ng'omaze by'okoze ate wadde era ombuuza n'ekirala kye nkola mpandiika nkola research n'empandiika n'ebitabo kale n'ebintu ebyo bikulu nnyo obisomesa omuntu n'amanya ekyokukola bw'agenda okufuluma ng'alina kyafunye ekyokukola kaakati waliwo ne sente eziweebwa abantu ba youth abato n'azeewola n'atamala gazikozesa awo nno bakulu nnyo bwekitiibwa era singa mugenda mu layini eyetambula bwetyo Victoria University eyinza okuba eyinza otuwa ekyenjawulo kyetubadde tusuubira mu byenjigiriza mu ggwanga kati wano tuwona tumaze okulabawo byetuzze tukola byonna mugisuubira kubanga etuuseewa mu myaka egy'okumpi egy'olengerawa musuubira okukola bemugenda okusimbako essira mu myaka gumu ebiri esatu okuba ku university bino byonna byenkutegeeza tulowooza nti mu maaso eyo waliwo ne course ezikwata ku oil twakazitandika naye twagala okusooka okuggumira nga tetunagenda nnyo kusaasaana mu course endala ate era tubuuliriza ne tulaba abantu kye balya kwegamba ekintu ekina ekintu abantu kye bettanira course ezo nazo tusobola ozitandika Nenga tumaze ukumeza zuri. Ukumeza zuri. Kweka, na chino chibala ngele kubuza kwa mbade kwa TV ya niliku DSTV. Nolo chilaba wana. Haba ina chitimbe cho HR DSTV.
eriye waferi wafe Masaka Mbarara one njalu wa Fort Portal na walala temusubira kutuka yoku sologazi wakusuka kao kakati bajuli marogazi wa chango kutandika yoje baita colleges ne tuzitandika ne osoka no mara okuterera ddala n'ogumira nga tunagenda kwekyo nkakasa nti bino byonna migezo bijjamu okunonyereza kwammwe mumaze kukola kunonyereza nemulaba emiwaatwa egiri mubyenjigiriza mu ggwanga lino kumpangatira weegiri era yemiwaatwa gye twalabye naddala omuwaatwa ogw'omusomesa okulaba nti omusasula n'atawanka wanka ogumuwaatwa munene nnyo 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 mu universities wano ogw'omuntu okwanka wanka naye n'omuwa ssente ate n'olaba nti waali n'asomesa abaana n'akola research ogumuwaatwa n'omuwaatwa omulala guga bintu nga computer buli mwana n'aba ne computer yetola nti ogumugubadde muwaatwa munene ate waliwo nekya textbooks awonno wakululirawo ddala ebitabo kubitabo ebitabo kikulu nnyo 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 omwana n'aba n'ebitabo ebyo kale oluusi olwebbula ly'ebitabo abaana bagenda ne bayuzaamu ebitabo mu library ezimu ne bayuzaamu empapula ndowooza obadde olaba omutaano ogwo guli mu gundi naye kati tekibaawo ate tulina ne library gye bayita reference library n'agigendamu n'alaba ebyetaaga kwegamba n'aba nti omuntu omustudent omuyizi bamusaako essira kwayo product kyemuzimba okussa essira ku muyizi ate n'okussa essira kwasomesa yes okitegeera bombi okubassaako essira kikulu nnyo ate ne courses ezo ne ziba nti ziganyula omwana oyo ziganyula n'eggwanga sikutwa abantu bireria mukama wange tugenda okuwumba wumba programu eno okusooka tukwebaza nnyo okujja tetugenze kubiri obimanyi bitwali bali tugendako singa tewazze ku kya university eno yokka wayagadde okumbuza ebintu bingi nnyo naye nenga nti leero nzize okumanyisa abantu ebikwata ku university yes. kale nga saagala kusaasaana kubanga bw'obozze ekintu ekyakuleese kyosaako essira kyosaako essira kyosaako essira naye era kantu ojja kanyima kubona ku kabyanjigiriza ako omutindo gw'ebyenjigiriza mu ggwanga lyonna okutwalizaamu nga tugyeko university ya victoria omutindo gw'ebyenjigiriza embeera gye gulimu n'engeri gye guyinza okulongoosebwamu okulaba nti nga ne bwemba sigenze ku victoria university naye generally nga mu mukulembeze w'abantu munnabyanjigiriza omutindo gwaffe gulinga ogenda guseereba ki ekiyinza okukolebwa okwongera okuteereza nze ndowooza waliwo gye bayita council for high education eyo nkulu nnyo okulaba nti bwabawo university ezise wansi bazigyeko license oluusi abantu bakifuula kya byabufuzi baba bagyeko license esomesa naye balina okuba faamu bwe balaba university nga esse tekyatuukiriza ebyajwesa license ne bagijjako ekyokubiri naffe okulaba nti omuzadde oba oweerera abaana mu university nga tekola bulungi n'abazadde okwekolamu omulimu ne baba nga kigamba omanyi bulijjo abazadde bwe baba n'abaana mu masomero basayo nnyo omwoyo ogendayo okukola ki naye babasa mu university ne babaleke batyo gwabadde labiira ku A level baka university n'amuta naye tetusaana kuta baana abo n'okulaba ebisobu n'okuba ng'abantu abo nga bategeeza oba vice chancellor ensonga zino tezigenda bulungi ekitegedde ate ne gavumenti yennyini okussa essira okulaba nti ogenda osanga obusomerosomero n'efuuka university naye erina okulaba nti ewagira council for education obusomero kwegamba
Usomero somero nebufuka university tebulina bizimbe tebulina biki kale nebyo chikuru nyo nacho eje chikuru nyo yane njaka kubuza kuchira atene ikirara nadale zibaita public universities nga makerere na nendala kirungi abasomesa okuba ku sente ezitabaletera kutanga tanga neno nga bomanyi ebyetaago mu ggwanga bingi nnyo naye ne universities kirungi nayo okuba nti bagiwa priority kubanga ogenda owulira abantu bafuna miliyoni asatu mu bitongole ebimu nolaba omuntu nga profesa ng'afuna miliyoni satu ekyolaba nti kikyamu ekiraba ekyo kale n'ekyo ekiba kyetaagisa kwe kusaawo bodi emu kusaawo bodi emu kwegaba kusaawo ekitongole kimu nga kyekitegeka emisaala kya buli emisaala gyonna egisasulwa mu gavumenti emisaala gyonna okiraba nze erawula nakyogerako ne paalamenti judiciary ne executive kakano bwemala okugitegeka kugamba nekibanga tebasuula muguluka ebintu nga universities ne tertiary institution nabana baba beyongeza ne batafuna budde buzibu kunnyonnyola waliwo annyonnyola ebbali batongeza bebamanya abakulu njala kutuula ku flexibility y'okusomesa abantu waliwo abantu awali abantu abangi ennyo obawulira bukitiibwa abataweza biwandiiko abala babiweza naye bagala kwongerayo abantu abo abanene mu gavumenti abanene mu bitongole ebirala byonna okusobola okulaba nti baganyula mu Victoria University mubakola mutya mukusomesa kawungeezi kukka ki ekisobola okukolebwa bamusomesa bano abadde bokka batabasomesa twakatandika bwoba akatandika ate tusaana kukola bintu bingi amasomo gaki gadde gemusomesa temina evening gano gadde okutwalira mu gadde ate ekyo mbadde sina kigera ga evening full time ne part time kugamba gadde okay kati nga tugenda kumaliza mukama wange tuyanza nnyo nenjagala otulekere akagambo ogoggumiza ekikwata ku Victoria University kakati nga nzigumiza university eno tutadde essira ku ebisomesebwa okuba nti bijja kugasa abaana bijja kugasa eggwanga lino ensomesa nekiba nti buli baana 14 olina omusomesa omu nasaako essira ku baana abo ekyokubiri omusomesa okusasulibwa obulungi otegedde basasulibwa obulungi ate naye n'omugamba nti olina okubeera ku ofiisi okuva essaawa 2:15 okutuusa 10:00 abo tubawa transport ebaleeta n'okubazaayo tolaba nti awo naawe osobola okumusaako amaanyi ago agasomesa ate naawe twagenda walungi nnyo ndaba waaka walungi nnyo kale ebyo ne biyamba ate ensonga endala waliwo kwegamba kyebayita internship abaana abo ne bajjangano mu new vision ne batendekebwa kwegamba ne baba nti bayiga ebintu engeri gyebikolamu kwegamba university eno okukolagana n'ebitongole bino nga new vision bukedde tolaba nti kikulu nnyo abaana bagenda kwegamba namwe mutuwa amagezi netulaba nti betusomesa kwegamba bikwatagana ebyetaagibwa aye naffe ntulondobamu bwe muleese tugamba nti omwana omuwala ono yazze abadde akola bulungi tumusigaze nkwebaza nnyo mukama wange mwebalenyonaebalnlabalaffe abadde ku program yaffe nayo olwaleero yeeyo Victoria University ajogerera munene mumulabi
teze taze mtu wabili jomla na ye omunene ya njine ya zoku jongela abade chancellor wala wana wana watu kidoku vena niti mkumula kwe hii chancellor wa Victoria University chibacha tendo abaga lukumaji visinga wu simi ya wede 0 nya emu musambu musambu bili musambu 000 0 nya emu musambu musambu bili musambu 000 genda kumapesa uo mulembe kuno uweleze email wandika wandika hili admissions at VU at bita wode nake admissions at VU dot SC dot UK admissions at VU dot SC dot UK basangi wako kila rote tomboza nyoko kwa kwate kube hili kuruwa unga wakave mula gawa kenda wali ingira wali ingisa kizimbe kila kabulonji nyo ye Victoria Museum wakulia nane Uganda Museum sema kuyanza nyo na mwabela nyoko wamilina finze muna charo kwa uliseru kama tofu mwajira mbayo Lucy Gazzi.